Justin Babirie omutuzi we Kasawo Busia kati atemeza mabiga amitayimbwa mukadukuluka polisi ya Kasawo oluvanyo la polisi okumulondola ya kasera ngabbi omwana nako akabwe polisi nganyi basi ngamule kwa nala muzai nala mpaira msajalo msaje kwa nali banti mutu nanga mamle kwa omwana we nami kufala masina rwandi kwa nanga omwana sipanga soko genera mmoge lako Francis Wanyama wamu ne Juliet Kiza bajjajja b'omwana ono batunyonyodde nti baali wakanga bulijjo wabula beekanga bwekanzi nga tebalaba muzzukulu waabwe muwala waabwe gwe yali amaze okunaaza era n'amwebasa munda mu njo. Ku ssaawa zaali nga mwenda nayitira awo awaka omuzzukulu waali jjajjawo omukazi waali. Ne mama we agenzeko kulaba ku mmere ya wantu nga tewali muntu mulala yena awakaawo nengena kakona balamu naye bwe natuuka eri kakwogesana nakweyambula ngoye muto wange ankubira essimu nti omwana bamubbye ne mugade bamubbye batya. Kigambibwa nti mama w'omwana bw'amala okumwebasa yavaako wabula bwe yadda yasooka kukebera mwana gwe yaleka ebasizza kyokka nga taliiwo nalowooza nti oboolyawo waliwo omuntu yali amulina. Ambuuza mama olina ku ndagala z'otunda ne mugamba munange sirina ndagala mpozi kirirako emmanga jjojjo zisanga omukyala n'asigala nga yeefukamizza wendi omukyala kye yavambuuza nampuliranga bebi akaaba mu nyumba. Bwe bamala okukizuula nti omwana ono yandibanga bbiddwa bubbibwa badduka ku LCHR wamu ne ku poliisi ne balipootinga omusango. Saate tekyandi mutima nti oba omwana ate omwana engeri gye baali baakamuteekayo ne mmanya nti nawe ajja kutwala akaseera akawanvuko ng'akyerase. Nze nalowooza oba waliwo ab'ewakaawo kubanga tuliko bangi oba waliwo amusanze ng'akaba n'omuntu bwe nagenda okunoonyereza mubo kubanga tuli batweriranye nnyo bonna nga tubayiseeyiseemu nga bagamba kyekimu omwana tebamulina. Embeera efaanagana ku bw'eti yeeyongedde okweraliikiriza emitima abantu b'e Kasawo olw'ebikolwa eby'ekibbabaana ebikyase mu kitundu kino ate nga tebinnanogerwa ddagala era bakiraba mu beemulugunya ku poliisi nga bagamba nti yeebalyamu olukwenge eyita mu kulya enguzi nti kuba buli muntu atebereezebwa okubba omwana bw'atwalibwa ku poliisi wabati wanayita ssaawa n'ateebwa so nga aba ku musango gwa naggomola. Baba balese ensonga ezikwatagana ku nsonga zino eziiza abaana tetusaana kuzembeya oba kugayalirira tutandikirewo nga nze bandetedde ensonga zino olwazindetedde natandikiddewo. Gyetandise okubeera enzibu ebbanga ttono nnyo ennamaliri twawulira ekintu kyekimu omwana yatwalibwa baali bagenda musaddaaka naye bebasaddaase tubawulidde era poliisi y'e Kasawo yeebazibwa. Okukwata omuntu abbye akoze oba asaddaase oba abbye omwana poliisi neemuta kirabika poliisi ndi yanguzi eko sikirumamu obwo buli bwanguzi bwe buleeta ebyo. Ekibbabaana mu ggombolola y'e Kasawo mu disitulikiti y'e Mukono wamu ne disitulikiti y'e Kayunga kikyase ensangi zino wabula nga bangi ku baana ababbibwa abasaddaakibwa busaddaakibwa oluusi ne babatta buse so nga abandi tebaddamu kukubwako kya mulubaale.